Kali, mwabale kwe kumira ku Ugandan lifestyle. Gwe na ya galo kusara kumubidi, enambili yao wansi. Ukendeze kukiru. Na yo sazo rubuto rwali lukufuki ndechizi muna. Atenga tongamba. Wangamba nguli mkwano kwa rubuto urumuli ngomu gugu ni mkani. Se buto buto. Alidensati. Katika kukamba batia. Iriwa ngamba, waliwe yanku vila sebo. Na ngamba na iti tufo mulenzi mulaba kende demu. Mpaku kanamba kia atuwe dagala. Ni mkwe kwe zidio kwe no kubye kuyangi na mkubile. Chitufu nange mulaba we usemu sibu hati woyari. Ok. Iyo mkwe. Sao ya akola sebo. Kari. Bali jumbili. President, omuntu akwetaza kufuna. Na mkubila koku 075-798-6069. Okay. Na dala kunsongezo kulaba nti ogende bweru. Wewe na okoze moka senteko. Chetuka kase nyonti sente zota dem prosesi yogende bweru. Okay. Zibera protected. Checha makuru. Echo gende bweru, bini mwe mikiso. Sobolo genda na obuta genda. Netu kakasa nyonti. Tochikole da morosi. Kwa mune waruwa banjinafe, neba ganda bafe. Haba apply inga, na ata genda bweru, nina akasente ke nekakolachi. Neka mbibwa. Okay. Feche tu kakasa nyonti, sende zota demu process. Zisigala sente zo. Echo shirunji nyo. President, abantu bagala kuliza echiva joli. Abana bacha atambula okuva mu gwange la Uganda gende Dubai. Dubai yaggalawo. Neche njagalo kubaa shualinga. Nayo geddeko na aba mukubakulu. Dubai genda kugulawo sawa yonna. Dubai yenu sirwe mulundi gwesoso okugalawo. Dubai tujiwe weeks 2, weeks 3 genda kulaba ngekoze echi. Eguddewo. Kubanga che yaba date yenyo Uganda, President Museveni yakitukoledde na alaganti akauka ate wano tekache aliwo era agenda na kugulawo egwanga. Akawuka wekadi. Anti chengkubulida. Singa Dubai yoruwa gade obweti. President Museveni na hava naga nange mbaziza mroku down. Chabade chigenda kutukuba. Ne muzei yoruwa zina ganti. Haba na Uganda mwebali. Katituli yade yade kwa. Bana badeo masomero. Mabala kagulewo mudemu mutamire. Walitabu yonana. Echo chokendeko. Echo kutamira. Kozi mabala bakolela yoji. Ya gambi amabala genda gagwe. Ii bakola chiji. Bagenda kwenye mihambozi, mabala baga genda mkutamira sebo. Ni waluwa wade baga genda mwadenga tuchali mweno. Iye, banda Uganda mwini mwaba mitima jaka luba, be mitwe migumu. Iye, jemube ina mwadenga. Iye, atofo tusala kose chutu isinganya naba military. Wachi, Dubai okugalawo nabe Saudi bako sebo. Anti katiche nkuburi la chichino. Dubai okugalawo mumbera zona nga Uganda, tu ino kukosebo atutia. Fly Dubai, nenyonyeza Dubai za laisi. Zetu sovola. Ontekede. Nawe zo boardinga. Otunulida abantu abagende kata. Nga wali wo direct flight yegende kata. Nena nga tasovola kwa affordinga ticket yeyo. Wadenga asovolo jia affordinga. Nenga buwalinya fly Dubai. Ekende ila mwemi tuwala asatu. Ayagala gafisa. Ayagala gafisa. Oshitekeda. So fly Dubai. Buwebe gade wo Dubai. Obuta jawan. Enyonyeza weze tubadde tukozesa otusulako mawanga amalala. Chiba chitukosamu kubaze tusobole beyi. Banna Uganda. Botunulira baganda bafa babadde bagende Saudi nga bayita ma company agenja we. Enyonyi je babadde basingo kozese badde fly Dubai. Oshigira. Ne wali wenyonyi endale zigende Saudi. Okay. Ne lwa kuba fly Dubai ebadde chi cheap. Bururu bajja mu system. Ne bagamba nti fly Dubai tachasobola kubeerawo. Oba teri iwo, enyonyewe baji brokins obuta damu kugwa Dubai. Chufu no obuzibu. Inti ona abadde agenda kubuka ingira tiketi. Obe ya booking edda. Oyite ku nyonyena ja kukwata. Oshitegera? Chitu kosezeza awalala. Tuina baganda baffe. Aba apply ngo gende kata. Aba apply ngo gende Dubai. Nga bakole minimum ejenja ulu. Nga bamala dane interview. Nemu kasera kanu. Tebaina we basobola kuita kubanga Dubai ji. Abana baba gamba muite. Ethiopia. Okugende Dubai. Okugende Dubai. Muloge mugwe Saudi. Ako kakola. Ani nkuburi ya chini very expensive. Dubai. Mukampani za airline. Yebade singo kubaya olaisi. Gwejino nyerezeko. Bweninya Dubai okugwe Kenya. No kulinya Uganda airline. Eruwe di cheap. Shigeru. Yo Dubai, emaze Dubai ne nyonyiza yo ze Emirates fly Dubai. Mu market yo kutambuza abantu bamaze mwe banga deni. Ate balina ne nyonyi nyingi. Bakafuru mu business eno. Okay. Buli lwe bagalawo ne bagamba nti abana Uganda, ba Uganda nsi yamwe. Tujijeko kugende Dubai.
baba batujeko access okoze senyonyiza wo nokuda mawanga amalala kati zino tubate tuzo za affordinga nebo tubate tuzo affordinze nechi tukostinga kati abana bali embiyumba baba gamba nti wadde contract za maziweddeko temwina ngeje mwela kutuka mu Uganda abawala buna bo mubegendereze kubana bo bafere batunulira amawulire ganwi Muna Uganda jali nga ba mulimbye ntenyonyi techizicha jali nga hati chenkubulira robo fuse mufiri kubo batolimbyo batosubiza nebuli lwota andika ntenyonyi tezija Uganda ngazija ngolimbo mwanu mukozeseze mu kirimbo chobol oboli mufiri one abana Uganda abali ebweru mwenna kine kya Dubai okugamba nti Uganda ennyonyi tezicha abana Uganda tebacha va Uganda kugenda Dubai, tichina wechi bakoze seza. Kubanga nyonyi za Dubai zi ingira, na hezi dayo nkaru. Okay. Oshitake deburungi, echizi buwechiri wanu. Chabantu kubanti bagende ni nebada mune baba zura nga baina COVID. Kati soba agaraba no abo kuchisa webete reze. Engeri jebadamu okukebe abantu. So, Dubai cheko lorwale non tufu. Kube bade ingi za abantu abachi, abalwade. So, bachete geka na abakuruba wanu. Bademu balizolovinge bizibu byabwe batekeo measures ngakauka tekava wano kuderi atenga Dubai ntufu mu East Africa rwachi UAE eyagala nnyo Uganda kuba mukugalawo kubona ba yasemba ziri bali bazigalade Uganda one kankubulire kino Dubai bojiraba ebeerawo ku lwa byabulambuzi okay oshitegera Dubai yene bera kuchi? Uyabamulambuzi. Abana Uganda wano be bantu abasingo gende Dubai. Nebo chitunulira mu East Africa yonna. Nebo chitunulira mu East Africa yonna. Okay. Omuna Uganda kyango gende Dubai. Nga akoze service visa nebo yaba yekwese mu kintu kirala. Chota sobola kolera Kenya. Botunulira abantu ababere nnyo kusingo kubere stranded okuva mu East Africa wano. Nga bagendedde ku visit visa naye nga ye kimuli mu twaga mangenze kunonya mulimu. Oba ngenze kukola nenge kya kute visit visa so bana Uganda wano bakwata kisoka mu East Africa ensenda lazabu kadda so bana Uganda bali so excited ate bali imbibwa ne bana Uganda banabwe benyinyo okugende Dubai Dubai cheta manyi yeroza bana Uganda bajiwagira nnyo gendo okulambula tefayo kubunonya bana bagenze okulambula badda batya e Uganda okay Mwishigele, habamu badaba kude daru, kwa bivasu uvila sibe bakolachi, bivasanga yo. Katiso Dubai nebeda unge chivale roza, our greatest customer. Mwishigele burungi, nekuumba abantu bano, engeri jeba kumokozi, bagenda kulambulo lina anonyamili, mune jimubula. Habamu badana bagude ne daru wano. So, katusubile sawe na Dubai otugula. Tusubile Dubai sawe na jaku tugula. Tuchiwe weeks, bili weeks, satu, bagenda kugula wano. Katulida waneno. Ndabo bulambo buli nomo to ina chachu se kurona manya express kati ya kusasulira wano ikali igondi ndebe express ya kusasulira nze chinzo butanko sanganze kubane lugudo sirukoze sanyo atengenda nyongu ndebe nganda gawe nyo nsulante bozo ita Kenya nsulante be ubobo gena kwa ya kusasulira anti kachenkubulira chinzo butanko sanyo nganze Calvin Kayanja kubane sende ze basabye nze nsobolo kuzisasula nayo lugudo terugenda kubera ko moto kabana Uganda bagala kufiro wadde chikumi olaba tuluyita kumi nebisera garukaru katika nkubuli olaba olulu kumi tano nyingi nyo abana Uganda mugati lete kumi tano ayayayayaya oja kusanga kuma subaru bagenda ku oja kusanga kuma subaru ne abantu babuli jondi bayitako agambanza kusasula nkumi zange tano nziteke ku lugudo lulu ye tolola mweka jansi kangende ne tolole mweka jansi ne hata mafuta kaba manji nyo hati chenkubuli yeka jansi wala chitufu ku lugudo wa so ne abana Uganda tubera appreciative ate tumanye nti government yaine banja okay. Yeyagala okusasula olugudo tuluyiteko tusasule sente government ekolekitinge sente nenga nze kyemmanyo kuwa reality abantu tebajja kulubeerako awato banga kumamu anzani kuwa reality kubandu yitako ebisera byonna bye tuyitako express house singe moroka zibako nyingi nayo sobola nokuvuga nga tusaze moroka neji singa government ya Uganda yali yagala sente ezo kuzifuna amangu kuba baalu targetinga kati abantu bakifula nti abagende entebe ku kisawe bakola ki bebaluyitako ne olugudo bandirwa wudde kuba ne baluteeka kama kuba agavaako n'omanya agavaako kajansi erivaako liri muli akajansi
bova wano paka ngogenda atebe ngova busega eriva ko lirieri kajanza ya kajanza naye awali wa makaga abantu abenja uru wali wa abantu abo bibandi sobodo kusasuleze ngodo kuba amanya ntibwe mpita ongende waka negwe omuntu asula awe nyine nyumba eri kukuba nete mwamu wa lugudo luvako ostegera so government ya Uganda singa lugudo no ya rubala nti bantu kulusasula eranga be yagala mwe sente okuzza ayamabanja geyeola yandi badde n'abantu b'omu kitundu ebajira kama kuba agabatuusa we balaga waite eri ebusaabala jega adi adi agebusaabala kati omuntu yandi gambye nti owaye kuba olaba wa makane bobo oli mu moroka boti olaba ennyumba nenga tebaji wakubo ligendawo bachegera bandi badde bayiyo kufuna senda amangu bandi badde abantu abo bonna abo mu butundu bwawo baba jira kama kuhu. Anti katiba baba inaita kutoro gate. Anti chengu. Hii asaswe kutoro gate atuke wakama angu. Nenye deburundi. Hey. Nenye abatu waba inechi gende lirwa. Ntivente baba baja lusa sura. Na yoli ya genda kajansa gate ya tensa suwewa ni 15. Wachita itedi. Katiola gude. Ani zengkubuli ya bantu tebaja luita. Kwa na Uganda mbamanyi. Kati government ya kuleta. Echi useru gude. Luteke kama kuba gatu wala abantu we wakaa. Namu ama politika mumugena gatu uwa. Politize ya bazita, bata politize ya bantu. Bata ikawe kuwe ritagasa bantu ba mu community. Luachite bajifula fula yopa, nga wansi waruwa bantu weba kule. Ni wansi bantu babujone babate ya wama kuba gagena ma politika. Ne usanga politi yomu ntuwe liyao, nenge kubo kujitu ukako inakuita kajansi. Omanyo mtu okusula wano buwaitinga ne kuba lida bako negate ni mtu usa uwe.